Nfuddezo. Okiwulira? Nemba nanga abakazi nga basiru. Okiwulira? Mama Jasina naye akola bino bekisirusiru. Yakola bino. Byebyo. Yabikola bino. Mukabuka tubona. Mama Jasina yakola bino. Kati nno gwe Saamu abatabala butabazi agendako mu kisenge kiri n'agendako kineyo n'akola ate n'akola ate. Kyava yabiranga mu kisenge nga tayagala genda kukola. Okiwulira? Kyava agenda kusanga tayagala genda kukola nga ne bunya tayagala genda kukola. Nga tayagala genda kukola. Mukama Katonda Mama Jasina tekijukula kukana akatokuwozala obuzazi. Kazala obuzazi nga akagala. Saamu kyakoze makago kikulu kubanga bakikoze mpaka. Kinyiza okukolera kati abantu abo. N'ekikazi ekisuude kirina magezi. Otali kuddwa okuddakana akatokoya kakuwozala obuzazi. Gwe nno obembi musajja atobereyo mu studio onoonyeza ssente okoze otya. Kiri mu nsi. Mukama Katonda kulinda kati. Oba ekikazi ekikole otali kuddwa okwagala akaana akatokuwozala obuzazi. Saamu kiki ekikuliko omukazi wage kiki ekiri mu nsi. Mukyalo ono yagendera ddala maaso n'okwagala mutabani we oba yandodde nga mutabani wa bbaawe era ndowooza balabaawo nga amukwatiridde kyokka nga bwe babeera ebweru amulaga obukambwe obungi ennyo naye nga tebadda mu kisenge birala nnyo. Kati nno ku olwo wajja ogenda mu kisenge kya Saamu maama yeekwese wansi w'ekitanda. Naye ku olwo kata babasange era omukyalo ono yeekweka wansi w'ekitanda ekya Saamu. Banage ndabona ku munsi muno ekisanga kibi banage kuleeta Saamu kuleeta kwata akatembo ekikube kikikyemakola kukulya kisaamu omukazi yemukuleeta wakisiba kuba bonna wakane embeera nzekka banage. Kaakati nno kyakaaga mama abaana bataliyo abaana bano bali babiri bokka Jacinta ne Saamu mu nnyumba yo gomanyi kye bayinza okuba nga baliko of course bali mukola laafu yaabwe ate olaga wasebo kirina magezi kale biki nedda kirina magezi tekirina magezi kitanzose maka gange talina magezi munyumba kati bakola mu waka wange manyiyo kangende fenna sagala kumanyira mama talina waka kakirira muwala wange kimanyira manya wakimanyira tugende ekisetibi. Umwana gozo mzazi. Nawe soko tunule mugosa wala kwagala muwala wo.